ba mada muri wa musoke muje omanyi soka nempita itakeyo mama mumanyi uli omuchala gwe bayita Amelia Nambala. By the way, that lady has never had a problem. Nageze nensange yonga cheba mukola olwokuba taata w'abaana be yakedde ku makya n'agenda n'ayanjula omukyala oyo omugole n'amuwa emmotoka bitya bamada banange n'ayiwawo omutitimbi bitya abakyala ne baseka nga bamukola muzigundi era abaddeyo empanka katulabe how she's going to survive without the man. Kozinga simanyi story ya Lwasa wa surviving the da era Amelia wadda mpita itanga ngambo bana ayogera kimu naye mukazi watunga tavaamu wadde ekigambo bannange tulekerawo okusekerera bannaffe omuntu bwe baba kulesewo sirutalo mama olwo bwe baleka nga bafulumiza mu mayumba nabannanga apweno this app is not for the weak era bw'oba oli munafunafu media oba babisukukuddewo ebifaanani by'embaga basabudde oyo.